Speaker wa Bobby Wine oba gwe wandiise speaker wa People Power yeyongedde okutulaga machuwa nno kigambo majo wani atero kikozesa oba yongedde okulumya abakyala babadde bamwegwaniza oba n'abasajja babadde begwaniza mukyala we. Webale nnyo kubeera nga weekuumira ku MMTV subscribinga awo wansi tulabike nga tweyongerayo n'amawulire gwe tanaba subscribinga awo wansi omala subscribinga okole ne kade akali waggulu akaliko all ate gwe yamala osubscribinga ngamba kyokola kyakabi nnyo commenting awo wansi otubulire kiki kyolowooza ku eno kapo olunaku olwaleero bali mu honeymoon batutaddeyo obufaananyi obujanjawaza ensonga era obufaananyi nga bw'obulaba awo Joel Ssenyonyi apostinze n'abagamba greetings from this side. Obufaananyi obwo abadde ne mukyala we bali ku honeymoon tukimanyi bulungi nnyo. Embaga yaabwe yaliwo over the weekend ku lunaku olw'omukaaga. Embaga yaabwe yaliyo bulungi nnyo, yali ya scientific wedding. Bobby Wine yaliyo, Nubian Lee yaliyo, kwaliyo honorable zake n'abantu ba People Power abalala ab'enjawulo baaliyo bangi nnyo. Kaakati olunaku olwaleero bavuddeyo bali mu honeymoon bali mu kubeera nga ekintu nga omanyi nti mubamu akamala embaga ate ne mulabika nga ate mweyongerayo mu honeymoon mulabike nga mu celebratinga ndowooza gye baba bafunira ne ka festival gye bakakolereeyo. So byebyo nno Joel Ssenyonyi abantu bangi babadde bangi ne bamukongratulatinga ne balala bakomentinga birala bino biri na biri. Joel Ssenyonyi bagamba badde virgin boy okumala ebbanga kati embuzi yenno yagigyeko ng'afunye omukyala oluvannyuma lw'okukola embaga. Ngabo balaba omwami na mukyala nga bali ku mbalaasi bagezaako okunyumirwa bali side zeeyo mu west ku gundi ezenja. Katulabeko ku reactions ez'enjawulo ez'abantu ze babadde bagamba. Asoose agambye otulaze machuwa. Mulala n'agamba congratulations our handsome spokesman. I wish you a newly married couple and have fun. Okay, Dembe John Bosco agambye how was the experience? I remembered when I lost my virginity. Anyway, congratulations my brother. Blessings to your family. Mela Wine namugamba you made it. It was colorful wedding. Honored. God bless you. Herbert M. Muzungu namugamba the casualties you left in different Kampala divisions are getting gnashings their teeth. Max Oriek Agambi at the end of the honeymoon the hotel will have the task of cleaning up and repairing the bed. Congratulations, be happy. Onongo Gideon Agambi, a great milestone. More prayers, blessings. You are for you as you come back from that side. Kato Freeman Agambi, enjoy to the fullest. Mr. Joel abstaining at that level was not simple. Congratulations once again. Ngabe ngamenti ya msajja abadde virgin era Mary Blessing agambe love is indeed a good thing. Happy for you our spokesman. Patrick Musinguzi agambe congratulations. Greetings Mr. and Mrs. Nice to hear from that side. Onyango K. Paul Joel Ssenyonyi if I was easy everyone would if it was easy everyone would do it. Tabu Nelson Nelly, have a blissful marriage. Congratulations for changing your status. Edith Kauma Agambia, ride it away. Enjoy yourself. Nile Horseback, welcome to Ginger. Sylvia Agambia, congratulations to both of you. Welcome to the Bufumbo College. Adija Agambia, congratulations. Ivan Zizinga Agambia, kudos big bro. Frank, no apology Agambia, Kongs Joel. Joy Kizito agambye katwe twasigadde kulaba bifaananyi enjoy bannaye. Nisha Zedi nagambye bannaye guys come and see our baby boy now a big boy. Job just congratulations. Promise Sandy Bobby Holic agambye love is a beautiful thing, enjoy to the fullest papa. Isaac Muwonge, my man, you've lost weight, otherwise congratulations. Lawrence Matovu naye yongerako, enjoy, wishing you the best in your marriage. Please enjoy the moments cause anyway love ebadde nnyingi nnyo nga bw'ogiraba awo abantu bamukongratulatinze nnyo abamusanyukidde emirundi gyonna. So love ebadde yakabi nnyo, love ebadde nnyingi nnyo okuva ku side eyo eya Ssenyonyi. So from MMTV we want to wish you a happy marriage, a blissful marriage, n'okubeera nga weeyagala bulungi nnyo n'omwagalwawo ng'abantu we bakwagaliza awo. Princess
Maisara agambye bwana Sekamwa kyotaatukole nga tekiriyo enanga amatama gajja kumulebera. We are still investigating whether Joel's wedding was under laws. Anti omwogezi wa poliisi enanga yagambye okwanjula oba embaga ya Joel Ssenyonyi teyabadde mu mateeka so bakyanoonyereza. So enanga omwana amugambye amatama gakyakubuguma nnyo. Kiru agambye congratulations Joe. Kevin Caron agambye anyway comments nyingi nnyo tetuyinza zimalayo nnyo. Tetuyinza zimalayo zonna, excuse me. Comment nyingi nnyo. So also commenting awo n'omugamba congratulations Joel Ssenyonyi, n'omwagaliza obufumbo obwakabi oba obufumbo okubeera nga butambula bulungi nnyo. Congratulations Joel Ssenyonyi from MMTV. Tukwagala nnyo, kukuuma mukyala wo munyirize mufeeko. Subscribinga watanaba subscribinga webaleko kumira ku MMTV.